katika kati mchara peace wange sir eranga bina kusubiza anti sawa iyo namna waliwo obusobozi okukoma ona amauli ya amalungu yes sir agesa yes sir era kukusala o eranga kuleti I'm going to go to the house. Yes, sir. Kati omukyala bwe wamugobe waka twasobola okumwetikka ne tumuleeta wano eno era bwe tumusanze. Kye mmanyi mmusanze mujjuvu ku kyalo tekubaddeeko muntu yenna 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 amuswama. Ate mukyala wo mulungi afaanana bulungi. Kati nkusaba oleme kuddamu kuwesembereza mbeera bwetyo. Omunyiiza oba eyinza bbaviirako okulumaŋŋana n'okukyawagana era bwekityo mukyala peace byonabyona ebyaliwo byaliwo naye tetujja kudda mu bikadde tetwetaaga buli omu abumunna obubaka tulabe oba munaasobola okuddiŋŋana oba temunsobole kitegeeza nti ono olubirizi bwe lulala nga si yeggwe si bwe kiri maama nannyonjo ani taata nannyonjo munnange nsaba kunsonyiwa taata nannyonjo nagezaako okunnyonnyola naye nga tompuliriza omwami omukyala tomusemberera omukyala oyo lwaki kyanfuulinga lwakuba oganye okukkiriza ensonga gye nkugamba naye singa ogikkiriza ate siko twali badde minuti tubirimu newabanze wemba nga ndabyeko nkitegeera kyamaani nyonyola omwami ono ategeere ensonga kibakugamba kyekyo ekituufuomukyala kyakugamba kyekyo ebbanga lye tumaze n'omukyala woono okuliriza kati mwami yongo banze ndagewa gende wa mwe bango banye ne bagamba njije nfumbire ddala obasi tugenze wa mgende ddala wa musoke anjagala gwe mwami sagala kugenda waka gende ddala tosobola kunnimba libage lye noyenda gende wa musoke Kayumba omukyalo ono si mwenzi ekyamazima si mwenzi jemani gwabera uwo era kyekyo ekiriwo kyono yakusala magezi gonna kulaba musoko ono ng'avaawo nze kati mwengawe muganye okuwuliriza muganye okuwuliriza ensonga zange mwekubidde eri mukazi n'olwekyo musigale n'omukazi nze ngenze nsonywa tondekaawo mwami bambi tondekaawo mu lujjudde lw'abantu mwami munnaye nsaba kunsonyiwa si bituufu gende wa musokewo mugende omusajja sooka omuweemu obudde tujja kukisolovinga mpola mpola mbutuufu taata nannyonjo nze wano ewaka mbadde ndi bulungi kuba maama yaŋŋumizza naŋŋama n'okuŋŋamba siddayo okusinziira ku kye wankola kuba nnaswala buli wamu taata nannyonjo kyekituufu naye nga bwali butamanya omusajja ono musoke yatukozesanga naye nga tetumanyi nti tukola taata nannyonjo musoke musoke eyatutwalanga natukubisa bulooka natukimisa amazzi musoke ono owaffe owaffe gwe mmanyi oyo musoke oyo gw'obadde nga olaba ku kyalo gwebagamba nti mwagala oyo ka taata nannyonjo gwe bye wabiggyewo awo obujulizi bw'amazzi ne buzuuka era nga nze yantwala nanzibisa embuzi taata nannyonjo akitegeeza waswala ne ku kyalo wabba n'embuzi nabba embuzi naye nga njibba simanyi
nera nganji mutwalira atana nyonja nagamba nenkunyonyola nengeza ako kugamba nenkwegayirira ngo kuba kubyosamba busambi buluwamu oyagala tewampuliriza nonswaza swaza mubana mutufu tatana nyonja kati ayonzira yonte aha mukyala kakati ekitufu obujulizi bwazze bwavuddeyo nga mu butuufu omusajja oli abadde atukozesa bambi nga tetumanyi era abadde yeebakanga ku bakazi bambi nga tebamanyi era n'abafunyisa n'embuto nga tebamanyi kati bambi ensobi siiyo mukwano era nanyunja ozudde amazima amazima amatuufu nga zudde mukama nga munene era kati kyensaba ekintu waki mukyala tuddeyo mu maka agafe katanda nyonja tunaddayo ne biddamu tebisobola era nga nswala kubanga oli twamugobye ku kyalo bamugobye ku mukyalo yaviiriddeko dda era kyeyamaani n'omusajja ono bambi bakoze omulimu omulimu ogutenkanika okusobola okubanga banoonyereza obujulizi obulumira ddala omusajja oyo era bannange ssebo tubeebaza tubeebaliza ddala nnyo muganda wange banange mwebale nnyo omwebayire ddala omulimu ogukoze okututabaganya okutujjira ekizibu ku kyalo era ssebo nkulayire nti amaka gaffe nze ne maama nannyo agagenda kubeera bulungi tegakyaddamu mirerembe egyo emirerembe egigabaddemu era maama nannyonjo gali amaka gako naye taata nannyonjo saani kusonyee naye katengeri gye naddene ewaka nafuna eddiini ate n'okulokoka n'endokoka bayibuli etugamba okusonyiwa taata nannyonjo nkusonyiye ku lw'abaana baffe n'amaka gaffe maama nannyonjo nga neeyanziza mukwano neebaza nnyo omwami ono era mwebaze ne kyeyamaani okuzuula amazima mutuufu nnali naswala naswala nnyo taata nannyonjo naye n'ekirala taata nannyonjo olumu abasajja temutuwuliriza naye naffe musaana ne mutuwulirizaako kubanga ebimu bibeera bituufu bye twogera nakubaffe abakazi wetwogera mugamba abakazi beeyogeza abakazi beeyogeza naye taata nannyonjo bannange maama nannyonjo gali gabadde mawagali era nannyonjo wandifukamidde nonneetondera kyewakola wandifukamidde ku ttaka nannyonjo oba onjagala fukamira ku ttaka maama nannyonjo nga nkwagala maama nannyonjo maama nannyonjo nga nkwagala tofukamidde nze wanswaza swaza buli wamu maama nannyonjo singa mbadde sikwaga kyogamba naalize bayinza n'okuba bakikuteeseemu bute singa toli mwetegefu maama nannyonjo nkukakasa amazima nti biri byaggwa tebiddemu tebisobola kuddamu maama nannyonjo kale katwekwase mukama tebisobola kuddamu tugende ate nno abaana nabo bali eyo bakumisinga togamba abaana bange webasinga era talanga nnyonjo sina tebabadde baana madde sidda mu maka go musajja ggwe maama nannyonjo tuddeeka waliwo kino ekirenzi kino ekito kino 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 kyana kyange kitaata kyo kati kiri kitya nondesa abaana bwotyo bulonkomayigamba kitaata maama yalagawa naye mutufu nange ekyomuddamu nekikola ki nekimbula naye era kati simanyi nasenyo ligenda kubeera waka naye taata nannyonjo nkubuulire ye maama nannyonjo tulina okudda mu maka naye tulina okwekwasa ennyo katonda kuba katonda yatuyambyeko mu kino ekintu ekyokuzuula mwami musoko oyo kitegeera abadde atufuukidde olumbulege tulina okwekwasa naye mwami nkubuulire amaka tugakwase mukama kati nze kansooke mbasiibule mwogerezeganye bulungi ennyo si we kiri ye ssebo webale nnyo ssebo webalire ddala webale kujja webale kunnwanirako munnaye amaka go gaali gagenze mukama abasasulemu ekisinga obulungi mutambule bulungi makubo gona naffe katusigalewo ndata nannyonjo ate tukikwasaganye ono bamuyita musamaliya mulungi era ddala musamaliya mulungi mulungi tweyanziza nnyo tweyanzeege ssebo mutambule bulungi kansooke nzijukiza abantu bonna nti segawa eddagala lyalina erya abo lijjanjaba zino endwadde wammanga tujjanjaba nnyo endwadde ezitasiigibwa
tujjanjaba nnyo endwadde ezitasiigibwa. Era tujjanjaba obulwadde obwa ulcers, tujjanjaba omugejjo. Oyagala kusalako mikono gyokka, bisambi byokka, lubuto lwokka, oba oyagala kusala mubiri gwonna, eddagala weeriri. Tujjanjaba high blood pressure. Pressure za mirundi ebiri, obulwadde obwo. Waliwo eya wansi n'eya waggulu. Zonna tuzijjanjaba n'obeera bulungi. Leka muntu kulimba nti obulwadde bunene obuli mu jinsi z'ewammwe. Kisoboka naye ate eddagala weeriri k'osobola okutereera n'owangaala. Tujjanjaba obulwadde obwa sukaali. Diabetes type 2 ne pre-diabetes. Ng'ogenda mu ddwaliro ne bagamba nti maaso awo oyinza okufuna obulwadde obwa sukaali. Wejjanjabe nga tonnatuukayo eyo. Oba bwe bakugamba nti munnange ssaawa zino eno onaatera okwolekera ku mpisa eya buli lunaku, yanguwa ofune n'eddagala tusobole okuba nga tukanika oba okujjanjaba akaluleko n'okubalansinga insulin osobole okuba nga otereera. Then waliwo abo ng'ogamba nti nze amannyo gannuma, amannyo gaaliibwa ebiwuka, nvaamu ekisa ekibi mu kamwa, amannyo gange gaava mu kkala yaago entuufu. Naawe osobola okufuna eddagala ne tusobola okuba nga tutta ekyo ekiwuka ate ne tufuba n'okulaba nga tugajjanjaba ne gaddamu ne gabeera amagumu nga tegajja musaayi nga tegamala na galumbibwa biwuka. Then ku side ey'abaami, abaami amaanyi. Abasinga bagamba nti nina stress, obwavu n'ebirala. Naye mumanye nti okusinziira ku mmere ey'enjawulo bye tulya, ebyamasavu ebiwoomerera, bigenda maaso n'okuba nga byonoona ingini zaffe abasajja. Then n'abalala bakozesa nnyo enkola ya masturbation, abamu babeereyo ku byeyo. Habane wano mu ggwanga erya Uganda nga talina busobozi bufuna mukazi. Abamu nga babuyina naye ng'ate ekikolwa ekyo kimwanguyira. Kale n'owunzikanga ate kikuviiriddeko obulwadde. Emisuwa gyo ne ginafuwa, ensekezo ne zizibikira. Naawe osobola okujja ne tuyunga emisuwa gyo ne tuzibikula ensekezo n'osobola okuba nga oddawo ng'omusajja ye nayina w'alina okubeera. N'abo ababeera bakuliridde mu myaka. Mutera okufuna prostate cancer. Omanyi buli wogenda maaso n'okuba ng'okula mu myaka, waliwo endwadde z'oba most likely okufuna. Gwe n'olowooza nti nina emyaka 6, omuntu omukulu alina kubeera bw'ati, nga ne bw'ogenda emmanju tolina busobozi busobola kuteeka eri, wabula weefukira waneeno ku magulu. N'olowooza nti myaka so ng'ate bulwadde ate bweyongera okula. So jangu tugenda kubeera nga tukuwa eddagala erigenda okujjanjaba prostate yo, osobole okuba nga oddamu bulungi nnyo okukwasaganya emirimu. Abakyala ebiseera ebisinga ekibagala n'okuzaala, oli ayinza okubeerawo n'amala emyaka gye nga 10 ng'ali ku famire, abala n'abeerawo nga tazaala. Omuntu buli obeerawo nga tozaala oba ng'olwawo okuzaala, manya ekintu kimu nti otuuka ekisaala n'ofuna ebizimba oba kyetwandisa ebizimba by'omunnabaana, ne weesanga nti nno biyinza okukula ate ne bikuviiramu kansa w'omunnabaana oba w'omuwa gwa nnabaana. So kale obanga olaba waliwo embeera gy'otategeera, osobola okujja n'ogaba omwana ambuze, simanyi kiva ku ki. Tusobola okubanga tubalansinga omunzizo, then n'osobola okubanga ogenda mu nnaku zo bulungi. Bw'obanga ogenda mu nnaku zo bulungi neera siru ng'omwana abuze, era waliwo eddagala ly'ogenda okubanga okozesa likuyambeko okusembeza amajaago. Eddagala lino eno teriri mu budomola oba mu bicupa ng'abamu we mulowooza.
ono abo omulongo semu era ali in form of capsules ziba capsules zogendo kubanga omira nenga abo tinobo ino lugendo lotambulako techikugana kusaza amudozi yo oba techikuletera kusaza amudozi no gamba ani najendaga ate kati ngalanga tanene ebichupa no budomola nedda wanokwata mukwasi mukebego nokuteeka mu bag botuka jotuka era nokukozesa teri na kimu kigenda kubera nga kikutaataganya teri no magena kubera nga akutaataganya go kwata mukwasi nokozesa eddagala nga we nabankubulidde obanga wentero bagamba teri byaugamba ndinze kati ate kino ate kiri nedda ogenda kubera ngokozesa eddagala obulungi nnyo ngotambula nalyo bulwamu obera wetaga toti amu ntingena kunywa ebintu binkayirire alengena kola bweti nedda mira bumizi doli kola omulimu gwalyo weyagale awo kitegeeza kinti nokutuuka yo nayo nayo na munsi joli noba mitala wa mayanja lija kubera ngali kutuukako delivery weri delivery weri nebo boyo ino omuntu ajje bweruwe gwanga oba ajje joli toti amugamba ati munnange janguko neddagala lyange terina buzibu bonna era bajja mukirizo lisawo ku airport likutuukeko kale kisinziira mu ngeri joba olyetaagamu lijja kubeerawo abali mu gwanga erya Uganda era onkubirako nojja nenkuwa eddagala bobanga era nawe oli mu Uganda naye nga oli bize era tusobola okukola enkola ya delivery ne kutuukako wonna onaaba oli kale katweyongereyo ne programu yaffe naye era nyongera okujjukiza abankuba kyeyo nti nga wandyagadde okuganyulwa mu ofa yaffe eyokutambuza okuva ku kiseera ky'ennyonyi entebe okutuusiza ddala yonna gy'onaabulaga oyita ku nnamba ezo eziri wansi n'okominiketinga nange nsobola okubanga tukutambuza otuukire ddala bulungi gy'onaabulaga ng'otambulidde mu mikono emituufu kale nze Ssegawa Mureshidi.